Omubaka wa president mkampala ya masekati achari dekabantu wa wangari ya mzigeto ze Kampala. Nechi genero chokula bangabaga nyulwa munteka teka za government. Ona alambo debi fomba de industrial area nebi tundu vyo mchisenyi. Banonga bakulembeddwa mu Sam aliko sentebe w'ekitundu kino ekya industrial area balambuludde ebimu ku bibasoomooza omuli okugobebwa ku ttaka lyabwe nga kwotadde ab'ebyokwerinda ababatulugunya. Bano abantu singa bali wala bali wali olengerawo wali bizinesi zaffe tuzimanyi bazavana bagyo exactly nga lerwe yajja yonesanyawo buli kiramu kyonna. Banera bamulopedde okusosolebwa wabeerawo enteekateeka za government ezigenda mu maaso. Nakeza emyoka bali bameka lwali mukaga mupakola kyonna mu Kampala Central. Atwala ebyokwerinda mu kitundu kino afande Namatovu asabye abantu abawangalira mu bifo bino okweggyamu abantu abakyamu ababaviirako okuvumaganya ekitundu kyabwe. Abantu abakyamu era bulijjo zita ne mbagamba bannaye mubandage kuba bangamba nkolagana nammwe naye mwe bamuba temubampadde munvumaganya ate nga mwe bange kiraba kyamaani ala sisa aba subizanga bwagenda okukola ku nsonga zaabwe era ngo luvudde wanayolekedde mu Kisenyi Division 1 bano bamulombo jedde nnaku gye bayitamu bakwata ku omu ku baana bano nenga ate olumu tebalina misango nyonyiokozewatya bango olumu babasangawo ku street abaana bano tebalina ebasula tebalibaitubasuze no bonna bona ne wano watono. Bano basiimye Jeno Damulira okubabeererawo mu buli mbeera mbi gye bayitamu ey'okusoomoozebwa. Nejja kuteesa okuyisawo ebintu bino okuba nti twogerako naffe twogerako mu gavumenti ne bange esobola otuwuliriza nga batusobola okufuna amakulu nga bano be tutaisuulira. Ate yakulira ghetto structure mu Uganda Shafik Ali alaze obwetaavu obuli mu baana abawangaalira mu ziggetto. Mulimu abaana abamu abasobodde ogerako mu ziggetto era nga twasuubizibwa nti ne ku mulundi guno waliwo abaana abagensenyi nga w'obiraba n'emmembo lye lisingamu abaana abeetaaga ennyo obuyambi ate nga bangi. Edwin Ebeneza RCC wa Kampala Central asinzidde wano n'abakubiriza okubeera abakozi kibayambeko okwewala okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka era basobole n'okwekulaakulanya. Obukola wakiri genda otike emmoloka nga yeetaaga abakisi ogenda okolaki atudendo biti olobereko nekyoteeka mu nsawo ekituleetera ebikemo by'okubba kwe kubeera nti bukedde ku makya tolinawo osuubira kujja kikumi n'enkyera tolinawo osuubira okujja kikumi naye bwobanga batukuse bulungi n'ogamba kangende ntikeko kasoo tosobola kulemerwa kuvaayo n'enkumi taano nezikukwata. Ono agenze mu maaso n'abasaba okwettanira enteekateeka za gavumenti omuli ebya skiring PDM emyoga n'ebirala zibayambeko okweggya mu mbeera gye balimu embi. Mu bizinesi obutonotono mu busobozi bwaffe tubeereko ne wetutandikira PDM sente za PDM zigenda okujja na zino muzeyiza yabasuubiza ng'olinako olinawo mukitegeera ne mukuze emisango abazi b'emisango banaye mwejjako abazi b'emisango mu ghetto oba kituwa ekifaananyi ekikyamu obeera.